Waffe Shanita omukama gye yamuyitiddeko mwebale nnyo mwebalire ddala. Twebaza abatuuze ab'ekitundu kino abasobodde okutulunyira mu kigere bwe mwawulidde omulanga ogusooka. Twebaza abatuuze benna Kibaale abakoze kyonna ekisoboka. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Twebaza abatuuze b'Ekiwamba n'Ekibanja abasobodde okukola kyonna kye mwakoze. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Kitaffe mu Katonda anaatera okutuuka wano atukulembere mu ssaala. Abatuuze b'omu Kiwambya nammwe tubeebazaamu ak'ensusso okulaba nti musobodde okutubeererawo. Mmwe mwenna abalina obubaka obw'okusaasira Fred Kajubi Lumbuye, maama, taata, ab'eŋŋanda n'ab'emikwano abako, tubasaba obubaka obwo mubuleete. Bassebo ne bannyabo twongera okubategeeza nti muwalaffe ono yatuvudde ku maaso, naye tetulina kye tuyinza kukola okuggyako okumusabira. Mu ddakiika ntono nnyo nga Kitaffe mu Katonda tannajja, ngenda kusoma obubaka obw'enjawulo obutuweerezeddwa, ate twebaze abantu bano mu ngeri ey'enjawulo. Obubaka obukubagisa. Nze Kansala Tubbi Musiima Richard ntuusa okusaasira kwange eri abooluganda famire ya mutabani waffe kitalo nnyo, kitalo ddala, era tubagumya ne tubakwasa Mukama Katonda. Nkutte mu nsawo yange nembaku Yes, Katwega Kako Live ku ddoboozi lya Uganda. Tuli Mityana District, tubadde tukyasoma obubaka ggwanga lya Uganda, kambudde Bassebo ne bannyabo. Kasanda Obubaka obukubagisa omwana ennaku z'omwezi 19 mwezi gwa 3/22. Nze Kansala Tubbi Musiima Richard ntuusa okusaasira kwange eri abooluganda ne famire ya mutabani waffe kitalo nnyo, kitalo ddala, era tubakungubagisa amabugo ga 50 ziyambe mu kuziika. Nze Kansala Tubbi Musiima Richard nassaako omukono. Obubaka obw'okusaasira. Vadi Foundation School, Kasenge Kyengera Town Council. Ennaku z'omwezi 19 mwezi gwa 3/22. Nga sinasoma bubaka buno Bassebo ne bannyabo, nja kusaba abatukoledde ku mubiri gwa mwannyinaffe Shanita muwala waffe. Essaawa eno yandibadde ava mu mmotoka nga tetunnakola kirala kyonna, siraba lwaki tumuggalidde mu mmotoka. Nja kusaba abatadde tteebe yaawo mu kitiibwa ekitagambika nga tusiibula Shanita, nga tusiibula muwala waffe eyatuvudde ku maaso, musooke mugyewo gundi eyo gye mutaddewo. Mwannyinaffe ave mu mmotoka, omubiri gwe mu kitiibwa ekitagambika, kubanga embaga yeesembayo mu bulamu buno obw'oku nsi, tusobole okumuleeta wano. Abantu abakuŋŋaanidde wano olunaku olwaleero, abakungubazi, basobole okugoberera obulungi. Bwe banaaba bamaze okumugya mu mmotoka, Shanita Namuyimbwa, eno yentereeza gye tugenda okugoberera. Tewali kukuba liiso vvannyuma kubanga akaseera tulina katono. Tujja kuganzika ebimuli ku ssanduuko nga bwe tunaabasoma, ate bwe tunaamala ekyo
kitaffe mu Katonda bw'anaaba amaze okutuuka ajja kuba atukulembera. Nja kusaba abasobola okufuna akameeza kwagenda okuganzikibwa wano mu maaso mutereezeewo naye kitalo nnyo, kitalo ddala. Mbeera ya kukongobaga, mbeera ya kusaba Katonda asobole okuwummuza muwala waffe mu kiwummulo eky'emirembe. Bassebo ne bannyabo, nja kusaba tutereeze wano mwannyinaffe wagenda okuteekebwa. Mu kaseera kano mwannyinaffe Shanita Namuyimbwa agenda kuggyibwa mu mmotoka. Agenda kuggyibwa mu mmotoka nga tusooke tutereeze waliwo tugenda okumuteeka. Bagenda kumuteeka awo nno Shanita Namuyimbwa yatufuddeko. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Bamuleeta okumuteeka wano ate mwattu DJ tuwa kayimba. Webale nnyo DJ, oyo ye mwana waffe Shanita Namuyimbwa. Kitalo nnyo, kitalo ddala, afiiridde ku myaka egy'obuto egitagambika, naye tugume Omukama Katonda asobole okumuwummuza mirembe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bassebo ne bannyabo, kansooke mmalirize obubaka buno ate olumala tudde ku mulimo ogw'okuteekako ebimuli. Valley Foundation School Kasenge Chengera Town Council, ennaku z'omwezi 19 mwezi gwa 3 2020. Management, staff, abazadde n'abaana ba Valley Foundation School, n'ennaku nnyingi tutuusa okusaasira kwaffe eri abazadde n'ab'eŋŋanda z'omuyizi waffe Nansumba Shanita abadde mu kiraasi ya primary ey'okusatu. Shanita abadde muyizi mulungi nnyo ow'empisa ennungi ng'alina ekitone eky'okuyimba n'emizannyo. Abadde n'omukwano mungi eri abaana baffe nga bamuwa ekitiibwa naye ng'alina ekitiibwa. Shanita mujjukira bulungi nga nsuubiza obubonero obuna ng'atuuse mu primary ey'omusanvu ekitasobose. Tubadde tumulinamu essuubi lingi nnyo. Tusaba Katonda abazadde abagumye, naddala nnyo taata we atali mu ggwanga Fred Lumbuye Kajubi. Ng'essomero tujja kukwatagana n'omuzadde tulabe ekyokkola. Nassaako omukono Asiimwe John Chrysostom akiikirira essomero eryo oba omukulu w'essomero. Obubaka obulala. Spear Motors Limited etuusa okusaasira eri mukozi munnaabwe era muganda waabwe Fred Kajubi Lumbuye okuviirako omwana we Shanita Nansumba. Mukama amugumye. Tuweereza amabugo ga mitwalo 15 gayambe mu kuziika. Tusaba Mukama Katonda omugenzi amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Nassaako omukono Ajat Asifa oba Ajat Asfa
Namayanja. Yes, twali mukava eri mukama Katonda era je tulina People Power Diaspora International. Tutuusa obubaka bwaffe eri ab'ennyumba ya munnaffe Fred Kajubi Lumbuye okufiirwa omwana wo. Omwoyo gw'omugenzi omukama agulamuze ekisa. Nze Bukenya Umal kulwa People Power Diaspora International tuwaddeyo amabugo ga mitwalo 5. People Power Revolutionary Movement. Kulw'ekisinde kya People Power tutuusa okusaasira kwaffe eri muna People Power Fred Kajubi Lumbuye olw'okufiirwa muwala wo Shanita. Tufiiriddwa nnyo ng'eggwanga okuviirwako omuwala omuto bw'atyo. Ffe nga bannakisinde kya People Power bwe tulaba omuwala omuto oba omuntu yenna ng'ali mu myaka gye egy'obuto nga tuvudde ku maaso tunakuwalira wamu nga eggwanga. Tusaba Katonda agumye ab'eŋŋanda, ab'emikwano, abatuuze b'ekitundu kino, ate naddala munnakisinde kya People Power Fred Kajubi Lumbuye. Omukama omwoyo gw'omugenzi aguwummuze mirembe. Nassaako omukono His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine, omukulembeze w'ekisinde kya People Power. Bassebo ne bannyabo, abako tubeebaza batuwadde olubugo olukalu. Bamaama, bataata, nammwe mwenna mwebalire ddala. Twebaza Pastor Andrew Muwanguzi, coordinator wa People Power mu informal sector mu Eastern Region. Obubaka bwonna taata n'obudde n'okuteeka mu byokoze okuva muwala waffe lwe yafa, weebale nnyo, weebalire ddala. Twaniriza abakulembeze abatwegasseeko, coordinator w'abakyala mu People Power mukyala Nusifa Nakato, maama tukwaniriza. Ate coordinator wa informal sector mu Kawempe, Kansala Katumba Sebo tukwaniriza. Bassebo ne bannyabo kitalo nnyo, kitalo ddala. Twongera okubategeeza essaawa eno emikolo gyaffe gino egikungubagira Shanita giri live, era muganda waffe Fred Kajubi Lumbuye taata agiraba live. Awo nno tubeebaza abatuyambye mu ekyo ebimuli. Nja kusaba omuvubuka omwajja nnyambe akwata ekimuli kino. Jangu okwata ekimuli kino. Ekimuli ekyo kikwate, nja kubuulira kye tugenda okukikozesa. Bakadde bange, tewali ssaawa ndala okuggyako eno gye tugenda kusiibula mu kitiibwa muwala waffe ono. Nja kusaba ow'ekimuli jangu wano wendi. Jangu wano wendi. Nja kusaba ow'ekimuli jangu wano wendi. Nja kusaba abako mujje musiibule muwala wammwe. Abako mujje musiibule muwala wammwe. Dijje tuwe akayimba yongeza amaka muganda waffe Moze Radio. Nja kusaba abako mujje musiibule muwala wammwe nga ne bamaama bwe mujja. Abako mujje musiibule muwala wammwe muganzike ekimuli ku mubiri gwa Shanita Namuyimbwa. Bakwase ekimuli abako basiibule. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Abakonga bamaliriza, bamaama mujje musiibule muwala wammwe. Bamaama mujje musiibule muwala wammwe. Bamaama kitalo nnyo netugume. Mama mumukwase ekimuli, jya ekimuli gojja kukola gwa kubakwasa. Bamaama genda bakwase ekimuli. Bamaama bakwase ekimuli basiibule muwala waabwe. Bamaama mujje musiibule muwala wammwe. Shanita kitalo nnyo, kitalo ddala. Kitalo nnyo tugume bamaama. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Bamaama nga bamaliriza, bataata mujje musiibule muwala wammwe. Bataata jangu bawe ekimuli. Bataata
twaliriza kitaffe mu Katonda amaze okutuuka bataata mubawe ekimuli basiibule muwala waabwe bataata nga bamaliriza nja kusaba basenga ne bajjajja basenga ne bajjajja basenga ne bajjajja basenga ne bajjajja till we meet to oluyimba till we meet senga asiibula ne bajjajja basiibula Shanita kitalo nnyo kitalo ddala nja kusaba Bad Foundation School mujje musiibule omuyizi wammwe abayizi n'abasomesa kitalo mbeera ya nnaku ne tugume kitalo nnyo nja kusaba Bad Foundation School sebo director ne abasomesa n'abayizi mujje musiibule omuyizi wammwe ate bwe banaabamaliriza abayizi bawe ne baganda ba Shanita mujje musiibule mwanyinammwe baganda ba Shanita mujje musiibule mwanyinammwe baganda ba Shanita mujje musiibule bannammwe aboga bamulekwa abaana ba Fred Kajubi Lumbuye abo be baana ba Fred Kajubi Lumbuye nga basiibula mwanyinaabwe kitalo mbeera ya nnaku mbeera ya kukungubaga abo nga bamaliriza nja kusaba Pastor Andrew Muwanguzi mikwano gya Fred Kajubi Lumbuye minde mikwano gya Fred Kajubi Lumbuye mujje musiibule omugenzi ogenda bakwasa ekimuli mikwano gya Fred Kajubi Lumbuye nga bwe baba bamaze ekisinde kya People Power mujje musiibule omwana w'omulwanyi bannakisinde kya People Power mujje musiibule omwana w'omulwanyi Fred Kajubi Lumbuye mwebale nnyo mwebalire ddala ab'ekisinde kya People Power DJ bawe oluyimba tuliyambala engule bawe oluyimba tuliyambala engule DJ bawe oluyimba tuliyambala engule muteeke bawe ekimuli bakiteekeko bawe ekimuli basibule omwana w'omulwanyi Fred Kajubi Lumbuye mwebale nnyo mwebalire ddala bakungu basiba nange kitalo nnyo kitalo ddala mu kaseera kano munzikirize abakyala mu People Power nabo bateekeko ekimuli Lucifer Nakato ne Informa Sector Group mwebale nnyo mwebalire ddala tweyanza nnyo tweyanzeege sebo kitaffe mu Katonda agenda otukulembera mu kusaba mu kusabira mwanyina waffe bamulekwa ate muwala waffe Shanita sebo tukwaniriza mu butongole mu mukolo guno ogw'okusabira omwana waffe era taata ne bakabona bozze nabo tubaaniriza nja kusaba akaseera kano nkwase kitaffe mu Katonda akazindaalo bwe munaafunayo akameeza eyemancu kitaffe mu Katonda mwali mukamuleetedde ate okusaba ne kusobola okugenda mu bulungi sebo kitaffe mu Katonda akazindaalo kakakwase kitaffe mu Katonda nga bwe yesetinga
mu ddakiika ntono nnyo. Bassebo ne bannyabo twongera okubategeeza Shanita yatuvudde ku maaso ku myaka emito, naye twebaza abo bonna abasobodde okutubeererawo bukya muwala waffe bwe yatuvudde ku maaso. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Amabugo gano ngenda gakwasa ndoza Pastor Muwanguzi sente zino ze baleese. Obubaka obw'okusaasira eri omwami ne famire ya Mr. Nsumba, abantu be Kagaba Nabwojo Mawokota. Tutuusa okusaasira kwaffe eri famire eyo waggulu olw'okuviibwako omwana oyo omuto bw'atyo. Tusaba Mukama Katonda amuwe ekiwummulo eky'emirembe, amutuuse mu ggulu. Ng'abatuuze b'e Kagaba tuweereza amabugo ga siringi 5,000 gayambe mu kuziika kwe. Omukama amugumye, emitima gy'abakadde nagyo agigumye. Ate naddala mukwano gwaffe Fred Kajubi Lumbuye atasobodde kubeera mu kuziika kwa muwala we. Nassaako omukono Kagaba Nabwojo, era amabugo gano mukulu Pastor Muwanguzi ojja gatuusa bekikwatako. Ndooza mundabye nga ngawaayo abakungu basi 5,000. Bassebo ne bannyabo nga bwe nabategeezezza bakitaffe mu Katonda bamaze okutuuka. Akatwegattako omulubi w'eddoboozi lya Uganda live tuli mu kukungubaga. Bassebo ne bannyabo nga bwe nabategeezezza bakitaffe mu Katonda bamaze okutuuka, ne kwaya egenda otukulembera. Nga tebannatukulembera twebaza nnyo nnyo omukomeeya, omukomabirizi, mwebale nnyo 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 bye mutukoledde. Twebaza nnyo abantu b'omu diaspora abeegattira mu kisinde kya People Power. Obubaka bwe muweereza Fred Kajubi Lumbuye, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Twebaza nnyo omukulembeze w'ekisinde kya People Power His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu, obubaka bw'otuweereza obukungubaga. Nammwe mwenna mu biti byammwe tujja kuba tuddamu nga tubasoma ate tusobole okutambuza omukolo guno mu kitiibwa. Ssebo kitaffe mu Katonda, kankwe taata otukulembere mu kusaba. Twebaza Mukama Katonda. Bassebo ne bannyabo, kusooka mbagamba nti kitalo nnyo kubanga okulamusa okuliwo kaakano genda mu kiseera kya kusinza nga tuwerekera omwana ono twekube mu kifuba olw'emyaka n'ekiseera Mukama kyatuwadde ku nsi n'omugaso n'obuvunaanyizibwa Mukama byatuwadde. Tujja kuyimba oluyimba olwo olwa 267 Katonda onsembeze kumpi naawe nga tutandika ebigambo eby'okusinza.
Yesu Kristo yagamba nti nze kuzuukira n'obulamu akkiriza nze newankubadde ng'afudde aliba mulamu na buli mulamu akkiriza nze talifa mirembe n'emirembe. Atugamba nti era mmanyi omunyonyezi wange abamulamu era ng'aliyimirira ku nsi enkomerero era ejjuba ly'omubiri gwange bwe lirimala okuzikirizibwa bwe lityo naye mu mubiri gwange ndiraba Katonda bwe ndiraba nze mwene n'amaaso gange gali mutunuulira so singala. Tetwaleeta kintu ku kusaawa kubanga era tetuyinza kujja mu kintu. Mukama yawa era Mukama yakyewo, erinnya lya Mukama yeebazibwe. Zabbuli eyo eya 23. Mukama ye musumba wange seetaagenga nagamisa omubiri Atule tuwire ate ekitundu. Ekitundu kiri mu bubuulizi essuula ey'okusatu. Tujja kutandikira ku lunyiriri olusooka. Balina ebitabo bino ebya Bayibuli 687. Obubuulizi essuula 3. Buli kintu kiriko entuuko yaakyo na buli kigambo ekiri wansi w'eggulu kiriko ekiseera kyakyo, ekiseera eky'okuzaalibwamu n'ekiseera eky'okufiiramu, ekiseera eky'okusimbiramu n'ekiseera eky'okusimbuliramu ekyo ekyasimbibwa, ekiseera eky'okuttiramu n'ekiseera eky'okuwonyezaamu, ekiseera eky'okwalizaamu n'ekiseera eky'okuzimbiramu, ekiseera eky'okukaabiramu amaziga n'ekiseera eky'okusekeramu, ekiseera eky'okulubaliramu n'ekiseera eky'okuzimukamu, ekiseera eky'okusuuliramu amayinja n'ekiseera eky'okukungaanyizaamu amayinja, ekiseera eky'okufiiramu mu kifuba n'ekiseera eky'okutafiiramu mu kifuba, ekiseera eky'okunoonyezaamu n'ekiseera eky'okubulirwamu, ekiseera ekyokukuumirwamu n'ekiseera ekyokufuniramu n'ekiseera ekyokusuuliramu, ekiseera ekyokuyulizaamu n'ekiseera ekyokutungiramu, ekiseera ekyokusiriikiriramu n'ekiseera ekyokwogereramu, ekiseera ekyokwagaliramu n'ekiseera ekyokukyayiramu, ekiseera ekyokulwaniramu n'ekiseera ekyokutabaganiramu. Magoba ki g'okuli oyo akola emirimu n'ekyo mwateganira. Ekitundu kyaffe awo ekyo. Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda. Ebigambo nga bimaze okusomebwa mukkirize nyongere okubasaasira. Kitalo nnyo olw'omwana waffe omuto gwati mu myaka okutulekawo, era kitalo nnyo eri taata ne maama n'ab'eŋŋanda kubanga ekirabo ekyabaweebwa nannyini kyakyeddiza. Tugume tuleme okukeŋŋentererwa newankubadde okutya kubanga Mukama yawa ate era yajjeewo. Mukkirize banjulira abakulu bano abali sayidi eno abayimiriddewo okubabeesabeesa, abayimiriddewo okubakomyawo emyoyo gyammwe
omukyala ono atukulembedde mu kitundu ekisoose Luusi bya Lugaba, omukyala w'Omusumbanze nga ye mubuulizi ow'ekkanisa eno ey'Ettanda, abuulira abantu ab'oku lusozi olwo abalinaanye Walumbe. Omukadde waffe ono atuliranye ate Reverend Paulo Nangagala, omusumba w'e Galatiya mu Central Buganda, si bwe tutandise nnyo okulaba. Ate era ajja kubaako ebigambo byatugamba okwongera okutugumya. Nange nze Reverend Christopher Wasswa bya Lugaba, omusumba waawo mu Ttamu, era atwala ekitundu kino. Kyannaku nnyo tuwerekera omwana omuto bw'ati mu myaka kitalo ddala. Ono atuliraanye ate ye muwandiisi w'obusumba Buleesi, naye tuli naye. Bannanga ab'ebitiibwa mwenna sijja kwetantalaku nenya buli omu, naye mwenna tubatumidde ate tunakuwadde wamu nammwe. Shanita Namuyimbwa atuleseewo mu myaka bwe giti, tunulira ekifaananyi nga kyetooloddwa ebitabo eby'amaanyi ebiraga nti abadde alina okubisoma n'abimalayo n'afuuka kyalina okubeera. Naye kati twali tunaawo kumanya kyalibeera, ne Mukama n'amuyita n'amutwala. Afiiridde mu kiseera ensi ng'eri ku bunkenke, afiiridde mu kiseera ensi ng'eri mu buyinike. Kyendowooza nti ng'eri mu kuserengeta akaserengeto akataliiko buleeki okusiba. Abanyarwanda bagamba ijeza halindimuka, amakulu gakyo etuusa waserengeta nga tewakyaliwo kusibamu. Nga bye tulaba bitulaga Bayibuli byeyogerako, kubanga enzige kyali kikolimo n'endwadde ezitalina ddagala ekyo kikolimo eri ensi. N'olwekyo tetumanyi Mukama Katonda bw'atutunuulidde. Ensi zonna ezituukiddwako ebintu ebyo ebibiri ziteekwa okubaako nga ziriko ekikolimo eri Katonda. Mukama munyiivu, Mukama si musanyufu. Kyannaku nnyo nti abantu bangi Katonda tumulese tumuvuddeko ne tweyuna ebyensi ebiggwawo abalala. Tuwakana ne Katonda okukola ebintu ebyagala okwenkanankana n'ebya Katonda. Mukama kyava abikyusa ate ne bitufuukira ebizibu, ne bitufuukira endwadde, ne bitufuukira emigugu, ne bitufuukira ekikolimo n'ekyandika. Kyannaku nnyo. Namuyimbwa agendedde mu kiseera ensi weemwetaagira, naye agikyuse agifuule ekyomuwendo, naye tasobodde kubanga Mukama yamuteerawo ekkomo lyatayinza kusukkako. Ng'omubuulizi bw'atugambye nti buli kintu kirina ekiseera kyakyo, eky'okukungula n'okusiga, eky'okufa n'okulamya, n'ebirala bingi nnyo bye twandyogedde ku nsonga eyo. Namuyimbwa afiiridde mu kiseera ekkanisa ng'erangiriddwako obutaddamu kusaba okusinza omutonzi mu nsi yattu. Amakulu gaakyo nti ensi eri bw'etyo eriko ekikolimo, tekyasobola na kuwanjagira Katonda kubanga eriko ekikolimo. Naye ate afiiridde mu kiseera ng'abakkiriza bali mu kusiiba n'okusaba, ng'ebigambo bye bakozesa nti muyinze emitima gyammwe so si byambalo byammwe mutuukire Mukama Katonda wammwe kubanga wa kisa. Abantu tukyuke, kubanga ennyambala, enjogera, entambula n'enkola y'emirimu byonna byava ku mulamwa Katonda kwe yatuteeka. Ayogera mu Isaaya n'agamba bw'ati nti abantu beeyonoonye ne baleka amazzi amalamu ne beesimira ebidiba ebitayinza kubayamba. Ekidiba mukimanyi bwe kifaanana. Nabbi Koseya n'agamba mujje tudde eri Mukama kubanga Mukama yanyiga ebiwundu byonna bye tulina mu mukino. Kale obanga
Shanita alekedde abantu bonna abamumanyi ebibuuzo ebitaliiko ansa mbakomyawo mudde eri Katonda kubanga Katonda yalina enkomerero ya buli omu wamu n'ebigambo ebyo mukkirize tuyimbe ekitundu kimu weewaawo bibiri eby'oluyimba olwo olw'2016 lwananga mu lutalo lw'okulwana okulungi mukadde waffe ono ajje ayongereze ebigambo ebyo oluvannyuma tukwate akaseera ngerekere Shanita ono Mukama gwatutte tukyali mu misa tuli mu misa era nga tukyali mu kusaba okugenda mu maaso oluvannyuma lw'okufiirwako omwana wa mulwanyi munnaffe Fred Kajubi Bumbuye tuli wano Mityana Tanda tusaba omwoyo gw'omugenzi Omukama Katonda agulamuze ekisa mujjukire nti twava eri Mukama Katonda era tulina okudda kitalo nnyo kitalo ddala kitalo nnyo kitalo ddala okufiirwa abantu baffe mu ggwanga lino eritonnya n'omusaayi kw'ossa amaziga n'ebiwobe. Ayi Mukama Kitaffe tukusaba osaasire ab'ennyumba y'omugenzi k'oteeka abako n'ab'emikwano. Tuli wano mu maaso go nga tuzze okwerekera omwana waffe ono Shanita muzzukulu waffe buli muntu nga babadde amuyita kitaffe omukulu gula amatu gaffe ag'okungulu era n'ag'omunda kusinga byonna kuli ekigambo kyo ekitiibwa kyo bwa Katonda bwo bulijjo birabikenga baana b'abantu mu Kristo Yesu Mukama waffe. Gasubidde Mukama gyange kali mutuule kamala okubayigiriza ekigambo amiina. Oba oli musiraamu ali wano, oba oli mukristu, oba atalina, kigambo amiina kitegeeza nti amakulu gaakyo byonna nga bwe tubisabye bibeere bwe bityo. Si weewaawo abasebo ne bannyabo sebo omusumba w'obusumba buno Reverend Byalugaba wamu n'omukyala abakristaayo omutamu mu bulabizi buno bw'Emityana naffe abavudde Central Buganda tuli bangiko nga twerekedde mwana waffe ono manya erinnya eryange nze Reverend Paulo Nangagala omusumba w'e Galatiya. Otulaze bwonna bw'otambula nawali wantudde wano ku Segere bamuyita Geoffrey Mugumya yakola ku nteekateeka z'abagenyi bonna abayingira mu Galatiya. Abalala bali eri batudde esaawa kubasitula mukulu bwabwe. Bassebo ne bannyabo okusaasira kuno okugenda eri maama w'omwana ono kuzalwa kitalo nnyo. Maama njagala okusaasira kitalo okufiirwa mwana waffe ono omuto Shanita mu myaka gye gino emito gy'abadde akuliramu gy'abadde asomeramu ate nga tubadde tumusuubira okuweereza mu eggwanga lye. Akagirita akakusala nze nkalaba nange kaali kansazeeko bwe kati mu myaka bwe giti kubanga waffe yali bw'ati netumutwalako mu India eyo ne bwe yadde amala omwezi gumu n'agira ki n'afa. Naye saagala weekubagize wabula beera munywevu beera mugumu ng'olina malayika ono kubanga Mukama waffe yagamba ti ngenda okubateekereteekera ebifo gyendi nammwe gye bamugira ki
gye muba bulwera. Kakati maama, taata, bajjajja Shanita agenze okubateekateeka ekifo. Shanita ono abadde innocent nga talina kibi kyonna. Ssebo omukadde wange omusumba obusumba bumusanyusa okulaba. Bassebo ne bannyabo ezitasisinkana z'ensozi n'abantu tusisinkana. Omusajja ono amayingira okuba mulabe. Emyaka mingi nga 17 egiyise twaliko naye. Era musajja omulimu gw'omukulu ng'oggyeko obwawe teyira. Musajja mutunzi. Era n'abadde ambuuza nti ekyambalo kye nakutungira kyalagawa ne munnange wakunga kafunda. Ab'e Galatiya bano bampadde emmere nnyingi n'endya n'enzimbulukuka tekikyantuuka. Kwe kweyazika kino awalala nyambale. So weetulire. Nja kwebaza omulimu gw'okola ogw'okutunga ate ng'otungira abaweereza ba Mukama n'amasomero n'ebirala byonna. Bassebo ne bannyabo nga tuli mu nsi eno ey'akayiringito. Nade neebuuza ebigambo bye njagala njogereko nammwe tubigabanire wamu nammwe mubimanye. Mu nsi eno ey'akayiringito neewuunya omusajja eyawandiika Bayibuli eno. Yaliko omwoyo wa Katonda ng'aluŋŋamizibwa. Emyaka giwandikiddwa, ebigambo ebiwandikiddwa emyaka mingi egiyise kaakati birabikira wano. Mubadde mwebuuza enkomerero. Enkomerero y'omuntu kwe kufa. Ffenna abali wano ffenna tuteekwa okukombezebwa kukugira ki? Kufa. Ate tulyoke tuzuukirire obulamu obutagira ki? Olw'ebigambo ebyo ebiri mu Bakolinto nti akagomba ak'enkomerero kalivuga, n'abafu balizuukizibwa, n'abalamu balifuusibwa. Si weewaawo? Njagala muntegere bulungi amatu. Si musomi bulungi nnyo wa Bayibuli anti erinnya mwaliwulidde. Nenjagezaako. Ekitabo kya Nabbi Yeremiya essuula eyo eya 25. Muwulirize waba wakusunaasuna mugaa nti ndeka. Mutuuseewo oba mwawuliza olunya lwasatu n'ebbiri ne omuzindaalo gwogera gusome abantu babiwulire. Yeremiya essuula 25 ennyiriri 32. Bw'ati bw'ayogera Mukama ow'Eggye nti laba obubi bulifuluma okuva mu ggwanga okugenda mu ggwanga linnaalyo, n'ekibuyaga mungi alikunsibwa aliva ku njego z'ensi ez'enkomerero. N'abo Mukama baalitta baliva ku nkomerero y'ensi balituuka ku nkomerero yaayo. Tebalikungubagibwa so tebalikuŋŋaanyizibwa so tebaliziikibwa. Balibabusa ku maaso g'ensi. Muwogane mu abasumba, mukaabe mwekulukuunye muvu mu abakulu ab'omu kisibo, kubanga ennaku z'okuttibwa kwammwe zituukidde ddala. Nange ndibamenyaamenya, nammwe muligwa ng'ekibya ekisanyusa. N'abasumba tebaliba na kkubo
byakuddukiramu newankubadde abakulu ab'omu kisibo ekyokuwoneramu. Singa mubadde musobola omukulu nomwana mukwideko mu ngalo nga naawe nabikuwadde nti kwata soma, biyinza okukubula. Bassebo ne bannyabo, Yeremiya yayogera ebigambo bino emyaka mingi BC, before Jesus Christ. N'aga nti bw'ati bw'ayogera Mukama ow'eggye nti laba, obubi bulifuluma okuva mu ggwanga okugenda mu ggwanga linaalyo, n'ekibuyaga mungi alikusibwa aliva ku njegoyego z'ensi ez'enkomerero. N'abo Mukama balitta baliva ku nkomerero y'ensi balituuka ku nkomerero yaayo. Tebalikungubagirwa, so tebalikuŋŋaanyizibwa, so tebaliziikibwa, balibabusa mu maaso g'ensi. Badde ntunuulira obulwadde buno obwabalukawo nga butandikira mu China, wuuyo bujja bwetooloola ensi yonna, ng'abantu bagenda bafa. Era mbadde neebuuza, ne butuuka ne mu America, super power, ne bulaga ne luddawa. Naye maama akafenyera ebbuga lya RBC bwe bunaatuuka ne waffe Uganda. Omanyi nga bakwata ebbomba ng'otaddemu eddagala n'ofuuyira eruuka ebiyenje muwedde. N'agani n'abasumba, naffe ssebo abasumba tebitutalizza. Muwulidde n'amakanisa gaggaddwa. Gwenno ssebo wandindese webaawo chairman w'ekyalo ne defense abo benneezira okwogera nga nange njogera. Bassebo ne bannyabo, olaba ne mu Vatican nga Papa takyasobola kuyimba misa, n'omukulembeze w'eggwanga n'aga nti tekyali byakusinza, tekyali kukuŋŋaana, bantu 245. Akawuka kali mu mpewo, bwe kaba kali mu muzindaalo guno nange mpwedde, ssebo naawe owedde. Wanga owedde abakogerako bangi. N'agamba ku lunyolo lwa 10 nti muwogane mwabasumba, mukaabe, mwekulukunya mu vvu, mwabakulu ab'omu kisibo. Kiseera kya kukaaba, kiseera kya kudda eri Katonda. Bassebo ne bannyabo, ebigambo by'obulwadde buno si byakunaanya. Eddagala liri eddagala eri limu. Ndaamuga nti ono aluddewo n'omuceere guwola. Waliwo ekiseera ekyokukukuleetera naye okuba nga gukuwunyira akawoowo nga tokyasobola kukuteeka ku nnyindo. Eddagala lirino ku Lunyiriri olwa 13 mu ssuula eya 26 agambye, kale nno mulongoose amakubo gammwe n'ebikolwa byammwe, mugondere eddoboozi lya Mukama Katonda wammwe. Kiseera kyakugira ki? Kyakulongoosa. Abantu bangi abali wano n'abatali wano, ebya Katonda bitugwa bbali nga mudalizo. Bw'otunula abantu abadde mu kkanisa yange n'ababadde mu yiyo, ababadde mu ekereziya, ababadde mu masikiti, ng'obabalira ku ngalo, kubanga ebya Katonda tebikyaliwo.
naye singa omusajja ono wa people power yabayise mwena mwena mugira ki muggwayo era bw'ayogera mutega amatu ne muwuliriza naye batuba twogera ekigambo kya Katonda abasinga noneda ebyo tebagala kugira ki nawde tunulira ku TV ewange abasajja bagudde ku musajja bamutematema ebijambiya olwaki olw'ettaka nengamba mukyala nenga nti ensi ya Mukama n'okujjula kwayo naye ensi eno yaani mbadde ntambuddeko nentukako tugenda okuziika omwana ono nendaba efuuti 5 zebamupimiddeko ekintwala okutunula mu ntaana y'abannaffe nga sinakuziika mba ntunula muyange mwana wattu mwawula wali okigendereddeko buli lwotunula mu ntaana ya munno oba otunudde mu ki kaakati kibonyabonya n'ensi kiki gyebagenda okupimirako buki obupimizi bayibuli egambye nti kibuyaga tuli muki kibuyaga w'obulwadde waali kibuyaga w'ebyobufuzi waali naye ekigambo kiri ekigambo kimu nti kale nno mulongoose amakubo gammwe n'ebikolwa byammwe gamba muliraanwa akuliraanira longoose ekkubo lyo mugambe tomutya tulongoose ekkubo lyo mwana wattu kubanga tomanyi kibuyaga ono gyakutwala kibuyaga w'obulwadde kibuyaga w'ebyobufuzi naye no my friend longoose ki longoose ekkubo lyo otambule ng'ogize eki haji longoose ekkubo lyo simanya muliraanwa akugambye otambule ng'ogize eki ng'owoomi ove mu nsi muno nga tolina bbala nga tuwerekera omwana waffe ono bassebo ne bannyabo abampuliriza kiseera kya kulongoosa omwawula atugambye nti muyuze emitima gyammwe so si byamalo byammwe mukyukire Mukama Katonda wammwe kiseera kyakugira ki kyakukyuka kukyukira Katonda embeera yonna eriwo ekusange ng'okyukidde Katonda wo bw'oba omukristaayo tambula ng'omuki ng'omukristaayo omukristu tambula ng'omuki bw'omuyisiraamu ali wano tambula ng'omuyisiraamu bwe bugamba ekitiibwa kya Katonda kiryoke kirabikire mwani muggwe ye bwendekera Mukama abeere nammwe bulijjo bwe tutandika saavisi teri mulanda okutuusa watuwadde n'okukoma Basebo ne bannyabo tukkiriziganye akaseera ak'okwogera tugenda kukabawa mugenda kukafuna kubanga tetumanyi nnyo byafaayo by'omwana ono ate n'abazadde bandyawogedde naye mutugumiikirize saavisi tugifundikire kubanga tunatera ogizingako wewaawo. Mukama yeebazibwe olw'ebigambo bye tulidde n'obubaka byonna bibadde bifumita mu mitima gyaffe ate nga bitulumiriza entambula zaffe okulongoosa ekkubo bwe tulina okuyita tusobole okutambula nga tetwesittala tutuuke eri omutonzi. Kale ng'ebigambo ebyo bimaliriziddwa okwogerwa
mukkirize tukozese akaseera kano buli muntu mu myaka gye, buli muntu mu bukulu bwe, buli muntu mu bitiibwa bye. Weebaze Katonda, kubanga Katonda omwebaza akyakukumye n'akulekawo. Okyalina ekiseera okukyusa buli kimu n'ofuna ekirungi, ekibi n'okireka. Okyalina ekiseera okweteekateeka n'osobola okutuukiriza buli kimu ekikwetaagisa. Okyalina ekiseera ekyokulongoosa ebisobye. Naye Shanita atulese mu myaka gye tubadde tumusuubiriramu okuba ow'omugaso n'ow'omuwendo. Kale weebaze Katonda nga tukozesa ekiseera kino ng'otoola ku ebyo Mukama byakwazise era ng'obiwaayo n'okwagala, era nga weebaza Katonda olw'obukuumi bwe n'okwagala kwe n'ekisa kye n'olw'omukka ogw'obulamu gwakuwadde gw'otasasulira muwendo, kubanga amasannyalaze batusalako buli kiseera naye Mukama tatusalako okuggyako ekiseera ng'atuwummuza. Kale katufune oluyimba bisatu asatu mu munaana nalyoka nenkusenga ggwe. Katuyimbe nga tutoola ku byaffe Mukama byatuwadde nga tuwale nga twebaza Katonda. Nalyokane kusenga ggwe omulokozi Katonda, kyenfudde nsanyukanyini nejatula mwesanyuse sanyuse sanyuse Yesu yana Seera kyakwebaza Katonda, weebaze Katonda n'ebyo Katonda byakuwadde. Mwana tutoga nti sente zizo, akabonero kotuna ku sente ezo za Bank of Uganda, zireete zikole emirimu gy'ekkanisa, ekkanisa ezimbibwe era n'obwakabaka bugazizibwe. Yayagala ansanyuse ennaku zonna, sanyuse sanyuse Yesu yanazako ebibi, yanasagasagana akanote. Mwami mukumi agenda genda eri mubeggalatiya balina sente, sente zaffe zisula eyo, genda bakoku sente. Awootuusa awo sanyuse Yesu yanazako ebibi, enjagaza byayagala, ansanyuse ennaku zonna, sanyuse. Mu kiseera kino nga tutagenda maaso n'okwebaza Katonda, katusabe pasito najje alina obubaka bwa taata ajje abutuuse nga bwe tugenda mu maaso nga bakyakuŋŋaanya. Ssebo jangu otuuse obubaka nga bagenda mu maaso, n'oluvannyuma nze ndi muntu wa tayimu osonyiwe ssebo okuwamba mu busumba bwo, nze nja kuddayo ng'obudde bukyali.
neyanziza nnyo bakitaffe mu Katonda bakungubazi bannaffe mwenna. Amanya gange nze Pastor Andrew Paul Muwanguzi ndi munnakisinde kya People Power, nze nkulembera informal sector buvanjuba bwa Uganda, ate nga ndi mukwano nava ne kubeera mukwano gwa mukulu Fred Kajubirumbuye n'afuuka muganda wange. Basebo ne banyabo, ndi wano mu biti bibiri ntambudde kubanga abasinga abafamire mukimanyi nti ewiiki eno yonna n'okusingira ddala olunaku olw'eggulo twabaddewo ku ddwaliro e Mengo, muwala waffe ne tumulaba mu bulumi paka Mukama lwe yamuyise ewaka. Jo bwe bankubidde essimu mukulu Fred ku makya, kye nasoose okukola kwe kukubira mukama wa Fred. Mukama wa Fred bamuyita Robert Sentamu Kyagulanyi. N'aŋŋamba nti va ejjinja ogende ku ddwaliro e Mengo olabe ekigenda mu maaso kubanga mukulu Fred taliwo mu ggwanga. Era bwentyo bwe nakoze ne nzija ku ddwaliro e Mengo n'abantu abalala. Mu butuufu nagenza okutuuka nga muwala waffe mukwano gwaffe Shanita nga Mukama amuyise ewaka. Bwentyo nakutte essimu ne nkubira mukulu Kyagulanyi Robert Sentamu ne mutegeeza ku bibaddewo, era n'atuwa $5,000 agaatuyambyeko mukadde ako, n'ayogerezaganya ne famire eya mukulu Fred kubanga yakitegedde nti Fred tali mu ggwanga, n'abagumya. Mukulu Robert Sentamu Kyagulanyi yabadde asuubidde okujja okubeera n'okwetaba ku mukolo guno, naye nga bwe mumanyi bakitaffe mu Katonda obwedda bababuulira obuzibu obwatuguddeko mu ggwanga, si ggwanga lino lyokka naye n'ensi yonna. Ekizibu kya coronavirus kyaleetedde ne omukulembeze w'eggwanga lino okuyimiriza enkuŋŋaana mbagirawo. N'olwekyo omukulu Robert Sentamu Kyagulanyi tali wano naffe mu mubiri, si lwakweyagalira, naye mukimanyi nti singa abadde wano ng'omuweereza bw'ayogedde abantu bandibadde bangi nnyo. Mpulidde omuweereza ng'agamba, ate nga nange ndi muweereza, nti singa mukulu Robert Sentamu Kyagulanyi abadde wano yandibagambye ebigambo ne mukuba mu ngalo ne musanyuka, nti naye ffe bakitammwe mu Katonda bwe twogera ebigambo temukyabifaako. Omutima gwange ne gwennyamira nnyo, naye ate netandika okuba tooki mufa abasumba n'abaweereza n'okutandikira ku guno omukolo gwennyini. Singa bannaffe abali mu gavumenti be babaddewo wano bambi tebandibamye kwogera, bandibawuliriza ne bwe zandibadde paka ssaawa 12 nga n'ababakkiriza okwogera be bakitaffe mu Katonda. Naye ab'okuludda oluvuganya gavumenti bwe babeerawo, bakitaffe mu Katonda bakwata obudde, baba baagala kuddayo mangu waka, era ne batabakkiriza kwogera. N'olw'ensonga ezo lwaki njagala kuddamu muweereza munnange, lwaki Abannayuganda beetanidde okuwuliriza ebigambo by'omukulu Robert Sentamu Kyagulanyi? Lwakubanga balaba nga abandi badde bayimirira ku mazima, abandi badde tebeekubirira, abandi badde bavumirira okulinyirira eddembe ly'obuntu, abandi badde bayimirira n'abantu mu bwavu ne mu biseera ebizibu. Ate buli lunaku tubalaba nga bo kibanguyira okugenda w'omukulu ne babawa ekyokulya, ne balinyirira eddembe nabo ery'obuntu n'eddoboozi, abandi badde eddoboozi ly'abo abanyigirizibwa, ne babeera nga tebasobola kwogera. Bannayuganda bawuliriza Kyagulanyi olw'okubanga kati abafuukidde essuubi. Mu Bayibuli mulimu olunyiri olugamba nti abaweereza bwe bali
bwe bayigaana okwogera ebigambo bya Katonda alikozesa ekintu kyonna. Katonda asobola okukozesa amayinja mu abasumba abali wano n'abaweereza ba Katonda. Bwe muba muvudde ku mulamwa nga nammwe mwegasse ku abo abalinyirira eddembe ly'abantu, twabadde mu ddwaliro e Mengo ne twebuuza kati omwavu agenda kulwalira wa? N'amalwaliro gennyini mwe twandibadde tulwalira malwadde. Bwe twogerako ku bigambo ebyo bannaffe n'abanaddiini batulaba ng'abalabe b'eggwanga lino. Abantu baavu. Kituufu omubuulizi agambye nti Katonda akkiriza endwadde nga zino zi coronavirus zijje, era nange nzikirizaganya naye, kubanga bwe tubadde tugamba abakulembeze baffe timukole ku malwaliro gaffe babadde tebafaayo era nga batubrandinga bannabyabufuzi abakyawa gavumenti. Naye essaawa zino babadde babikolanga bwe batyo nga bamanyi bo bajja kugenda mu Amerika balwalireeyo, nga bamanyi bajja kugenda e China balwalireeyo, nga bamanyi bajja kugenda e Germany balwalireeyo. Bassebo ne bannyabo, Germany kati ba President Museveni tebakyasobola kugendayo, baanyizeeko kalantiini. Teri nabana abasumba baffe bano tebakyasobola kubawa nnyonyi kugenda kulwalira mu Amerika. Ekyo nno kitegeeza ki? Kitegeeza nti ebigambo bye tubadde twogera bulijjo nti tutereze ennyumba yaffe, tutereze amalwaliro gaffe, tutereze amasomero gaffe, tutereze kooti zaffe. Ebyo byebigambo Kyagulanyi byagenda ng'ayogera. Ne mutuyita abayaaye, ne mutuyita abatagala ggwanga lino, ne mutumma obuzindaalo okwogera, kubanga twogera amazima eri bannayuganda bagategeere. Katonda kyava avuddeyo ayogere kuno obulwadde obuli kuluma obw'omusujja ogw'omukambwe businga kuluma balinnya ennyonyi. Kyova olaba baaganye ennyonyi okuyingira amawanga ag'enjawulo. Basebe abalinnya ku nnyonyi muli tuleetera obulwadde obwo ne mu Uganda. Tubasaba mutuleke, kubanga mmwe mwatuleka tufiire mu bwavu bwaffe. Katonda abagambye nti wakawammwe ye Uganda, musigale e Uganda. Kyagulanyi abagamba mutereze Uganda. Ekyo kye mugamba nti Kyagulanyi mukyamu. Basebo ne bannyabo, okwambala obukofiira obumyufu tekitufuula balabe ba ggwanga. Naffe tuli bannaggwanga, ssebo omusumba, naffe tusabira mu kkanisa era bw'obadde ogamba tusoloze ebiweebwayo ezaffe toziganye. Newankubadde tuli bakikopawo, naye bwe kituuka ku kwogera omutugaana. Lwaki? Naye lwaki bannaddiini ne bannabyabufuzi mwava mu bannayuganda? Olw'embuto zaffe Bayibuli egamba mwagala okwogera ebyabo abantu bye baagala okuwulira, ne mulema okwogera amazima ne mwerabira nti Bayibuli egamba nti amazima galitufuula ab'eddembe. Amazima gano ge twogera newankubadde gakaawira abo be tugamba ge gagenda okuwonya eggwanga lino Uganda. Ate musumba, kubanga gw'oyogedde ku Mwami Kyagulanyi n'ontanula. Mwami Kyagulanyi bw'ayogera amazima tetugaagala, naye ate ffe twefudde ababuulizi aboogera ebigambo bye tutali beeteefuteefu kukola. Tukole bye twogera ate twogere bye tugenda okukola, okuviira ddala ku bannabyabufuzi, abasawo ne bannaddiini bakitaffe mu Katonda. Abantu bakyaye ekkanisa, abantu bakyaye emisigiti lwakuwulira nti bannaddiini ngaffe, nze ndi musumba, naffe tugenze mu buliri n'oyo atulugunya bannayuganda ne tumumasaaginga. Lwaki bannayuganda nga tebatuvaamu? Lwaki bannayuganda nga tebatunyiigira? Ndowooza waliwo akadde Katonda kagamba nti buli omu yekolemu solo search. Kanisa tubasaba nammwe mwekolemu solo search. Kakati tetugenda soloza biweebwayo omwezi mulamba. Tugenda kola tutya? Ebiweebwayo tubadde tubijja mu bantu ffe ne tugamba nti amaanyi gaffe be bantu, kyetuva tugamba nti people power. Nammwe ababuulizi amaanyi gammwe be bantu. Kati abantu bano be tubatwogerera, tetwogerera muntu, twogerera abantu. Mukulu Kyagulanyi agambye tebaamugaana okwebuuza ku bantu, era bannaddiini bano ne basirika busirisi. Tebaavaayo ne bakiremesa oba ne bakivumirira.
Kyagulanyi ngambye mbabuuze mbu yesimbewo oba nedda. Wanika ku mukono bw'oba ogamba nti Kyagulanyi yesimbewo, muwanike emikono gyammwe. Basabo ne bannyabo. Era Kyagulanyi n'agamba nti asaasidde nnyo mwami Fred, asaasidde nnyo maama waffe ono, n'asaasira nnyo abantu ab'ekyalo kino, naye n'abajjukiza nti obulamu bwe tutambuliramu bumpi nnyo. Shanita asobodde kububeeramu emyaka 7. Ekibuuzo ekikulu kiri nti gwe mu myaka gino gy'olimu, bw'oba ovudde mu bulamu nga Katonda akuyise, olese ligase ki? Ogenda kubeera nga bano abanyonyose Uganda, ekyo kye bagenda okukujjukirako. Bagenda kujjukira nga bano abeekubidde ne babeera ku sayidi zaabo abanyigiriza Uganda. Ekyo ekibuuzo ngambye nkibalekere muddeyo mukirowoozeeko, ate bakitaffe mu Katonda temulowooza nti malumbye. Nze bwe mpulidde nga mwogera ku Kyagulanyi neŋŋamba nti nja kwogerako nange ku Kyagulanyi, kubanga Kyagulanyi Munnayuganda ye Robert Ssentamu Kyagulanyi alina famire, ate nga abasaba mu muyambe mwerwaneko, mwebereremu, tununule eggwanga lyaffe mu mikono gy'enguzi, mu mikono gy'obupemuzi n'obulyake, ku lwa Katonda n'ensi yaffe. Tweyanse nnyo Pastor Andrew Muwanguzi, oyo musajja wa Katonda yayogedde ebigambo ebyo. Weebale nnyo, weebalire ddala. Ssebo omubuulizi Reverend Waswa Christopher ne maama tubebaza enjigiriza ennungi ne taata owa Central Buganda. Bannange tubakubireko mu ngalo ababuulizi. Omukulu ono Pastor Muwanguzi agambye people power, nti amaanyi g'abantu. Ekereziya Katolika ekkanisa buli kimu kyetongolera ku maanyi g'abantu. Awo ne tuddemu twebaze kitaffe mu Katonda. Obudde tulina butini, naye kansome obubaka buno. Bassebo ne bannyabo, obubaka buno ngenda bubawa ate mbabuulire ekiddako. Waliwo obubaka obw'okusaasira, buno buliko emitwalo 2 Sekiwunga Local Council 1 nga bakubagiza abafamile. Pastor Andrew Muwanguzi obubaka buno bukwate. Maama w'omugenzi atuuse okwebaza eri abantu bonna bakojja abamuyambye, bajjajja, musawo, maama Shanita, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ekyoto International kituweereza emitwalo 35 ku mobile money. Omwana w'ekyoto agenda kubagiwa Pastor Andrew Muwanguzi. Then ne wabeerawo Olujjuliro TV lutuweereza emitwalo 10 era najjo bagenda giwa Pastor Andrew Muwanguzi. Bassebo ne bannyabo, twongera okubebaza mmwe mwenna abazze. Bakitaffe mu Katonda tubebaza ne musabire nnyo eggwanga lyaffe Uganda. Coronavirus yazze, ne waliwo coronavirus fe yatulya edda nga temugojjo temumusabira, nga ne President Museveni teyeesabira, kubanga ye coronavirus alumye bannayuganda ebbanga eddene. Abantu abali wano essaawa eno tebalina kyakulya. Ono omwana afiiridde ku myaka emeka? 7. Naye ng'obujjanjabi tebamututte tebukola ki? Tebuliiwo. Bobi Wine ye Robert Kyagulanyi. Mwami Museveni yakwata mmundu n'agenda n'atta. Emmanuel Kadino Subuga n'amwaniriza ng'agenda kuyamba bantu. Bobi Wine agenze mu bantu. Tulina okuyimirirawo ku mbeera y'abantu. Bwe tutayagala kuwuliriza bigambo bino, naffe abagoberera tugenda kutuuka ekiseera tuggwemu amaki ama. Ensi yaffe, ensi y'Abannayuganda, tetulina kwetiiririra. Olulemu neetiiririra ng'abantu bano babatta. Lita Nabukenya tubaamuse, poliisi yeyamuse. Tetwalabyeyo omukulembeze wa ddiini n'omu yavuddeyo kunenya gavumenti ya Museveni nga batutta. Bwe batta omugobereza asooka, n'owookubiri, n'owookuna, Bobi Wine yabadde agenda e Namirembe okusaba. Museveni n'aleeta balakisi y'amagye n'esiba e Namirembe. Ffe tetukyali bagoberezi. Museveni n'ayimiriza okusaba, n'ayogerera wakati. Awo nno tubasaba mmwe mwenna abatuuze, bino si bya bufuzi. Ne tuli mu kulwanirira nnyaffe Uganda,
tulibalabira ku bikolwa byabwe. Abo bonna abavaayo okwogera amazima, tetugenda kwetiiririra nga tulwanirira ensi yaffe. Nja kusaba jjajja ajje ayogereko, kubanga jjajja waali wano ate ono muzzukulu we. Jjajja jangu oyogereko eri abantu, bw'anaamala omukulembeze w'abakyala naye ayogereko mu dakiika tono. Essebo jjajja. Katono nnyo. Omukama mulungi ekiseera kyonna. Bataata Katonda mutule katono. Azayogera gye muli, nze nannyinimu wano. Bwe ŋŋamba okutuula nsaba atuule. Mbadde nteesa tutuuleko, ndabawo okusika omugwa okutonotono. Mwali badde mulawo ekifaananyi ekirala kyali badde ky'amaanyi, naye nagezezzaako gayigayi nannyinimu okulaba nga mpumbawumba. Mbadde nsaba bakadde baffe bano balina ekigendererwa kyabwe, era buli muntu alina gy'aggukira. Nja kukozesa akagambo katono nnyo mu Bayibuli. Abasajja Abayisirayiri bagenda e Misiri. Bwe bagenda e Misiri, bagenda lwa Josefu, ne babeera e Misiri okumanya emyaka meka? 4. Emyaka 4 gye baamala e Misiri, tebamanya nti balina ewaabwe. Ne walya kabaka omulala atamanya Yusufu kye yakola, n'abagamba mugende. Olwaleero ono muzzukulu wange, bino byenjogera nze Lumbuye. Lumbuye kyali badde ayogera wano, abasinga nammwe aba People Power, ffe tuzaala bantu. Era kino kibabuulira, omwana wange oyo alina olubimbi ye lwalima. Olwaleero Museveni, Kaguta yali mu nsiko gamugamba nti akantu ako kantuntu bwe kati. Naye Kaguta singa abadde mulamu oli origino, yaligambye nti omwana wange amulabako. Nange Lumbuye namuwaayo, tumanyi gy'anaggukira. Nze ekirungi ayogera wano nze Nsumba, abali tebamanyi taata wa Lumbuye yenze. Ono muzzukulu wange bwe yazaala omwana, yajja n'aŋŋaata tanzadde omwana muwala, ne mugamba mutuume erinnya lyange erya Nsumba, oteeko Nansumba. Kinnumye nnyo okulanga muzzukulu wa lunaku lw'eggulo, Lumbuye nze abaana be tebatera kunkubira. Naye yaŋŋambye taata, ku ssaawa badde bagenda kumpa caayi ku ssaawa 4. N'aŋŋamba taata, atute okwogera ku bino ebimutimbagano. Naye yakubye essimu, ne mugamba ye ng'onkubidde. Nagaa taata omwana wange aliko oxygen. Ne mugamba omwana we aliko oxygen tiye. N'otoŋŋamba. Taata mbadde manyi nja kumalako, naye ajja kuba bulungi. Ne ŋŋenda wa mukwano gwange Ssekiwunga Headmaster, director wa Ssekiwunga Islamic. N'ebitwe naye twogera naye, n'oba essimu yazzeemu okunkubira nga waliwo ali awaka. Munasonyiwa okwogera bino kuba gwe mulama gw'olwaleero, Lumbuye yali badde abyogera. Ku ssaawa nga 8 n'ankubira essimu, taata weenyweza omwana wange akoze eki? Afudde. Naye akyagandiddeku oxygen. Ne mugamba nti ate omuntu afudde agandiddeku oxygen. Abantu baali badde wano bangi, naye lwaki saabise? Omwana ono babuzaabuza nti ye Namuyimbwa, mbizabadde mubiraba. Omwana ono tubadde tutya okweyita Nsumba's family olw'ebizibu ebiyinza okuddirira. Naye ffe olwaleero ze Nsumba wano wenziikibwa wano, abo wammanju mulabyewo. Abo bwe banfudde mujjanga, naye nze sikyanoonya mulimu, emyaka mugiraba n'enviisi zitiitinga. Nze gavumenti neeba eyagala kumpa mulimu, kabwe bwero si wano, sikiwa nti bannonda, kubanze emize gyange mizibu, ndi musajja wa bitawaana. So omwana wange bw'aba alina gy'ali, nze muwagira abeereeyo. Ne Bobi Wine bw'aba alina ekisinde kyagala okuggusa, mumuleke naye ageze, kuba ne Museveni yagezaako ebibye. So neebaza abantu bano wammanga ku lwa famire. Eno famire ya Katoogo. Neebaza okusookera ddala bannaddiini. Nze ndi mirundi ebiri, etamu yeetwala bwe banzi nzizeeno. Ate omukulu oli Nangagala ewange we Galatiya. Wano bwe banzaala oba wenziikibwa, era ne Lumbuye wagenda okuziikibwa. Olwaleero abasinga tebamanyi abantu baleekaana abamu n'okutuuka ku Wakatikkiro bwe mulaba olwaleero bagendako munda. Ate okuvaayo, babadde bagamba buli lwoti okuvaayo togenda kubeera na mazima. Naddala mu abasajja abakuze, naddala nga tokyanoonya, mwebeereremu mwogere amazima. Neebaza bakadde bange, mukoddomi wange Kateregga n'omukyala.
banne okukola ebintu bino bemulabye nzenze essaawa 8 naye nakubya essimu wadde obusente bubeerawo musobola okuba nabwo naye okuteekateeka neebaza famire ya mwami Katerega ne mukoddemu wange Mabirizi n'omukyala ne baganda bange bonna aye ne mutabani wange Lumbuye nti wadde taliiwo naye muwala we muzukulu wange mwebale kumuwerekera abatuuze b'Ekaggaba abatuuze b'Ekiwambya nammwe ba people power mwazze wano omulimu gwammwe ekibiina kyammwe nze mbawagira mugende mu maaso tekifudde ddala lusoko mukama abawo omukisa mwebala nnyo tweyanza taata obubaka obufumbye bulungi era bannange mubirabye akusimanyiga abantu ate mbakakasa lwe tuddamu okujja wano Bobi Wine ajja kuba ye pulezidenti wa Uganda ng'era bagamba sebo pulezidenti tukusaba ojjogereko eri abantu nga kubanga tulwanirira nsi yaffe tetugenda kwetiiririra oyo agamba nti kibi balaka baba bamukozesa bukozesa bakitaffe mu Katonda tubeebaza okutuwa obudde ne twogera ebigambo bino si bwe tubeera bwe tutyo naye kati enkuŋŋaana baazimusiba takyayimba ate abantu bano bamwagala nnyo mulwanjogera erinnya Bobi Wine nga bakuba mu ngalo kyobola batutindika egendo tujje tukyuse abo abatya nti bwona ayogera ku Bobi Wine bwena ayogera ku people power kanisa bajja jigala tebajja zigala tujja balwanirira people power our power kamange kanzizeyo akazina nenga sinnakazaayo omukyalo ono yawangaala ne Lumbuye ettake era Lumbuye bwe yali asituka ogenda ku kisaawe omukyalo ono yamusiibula dakiika emu yokka buuza butula butozi kusala people power our power omwana ono takyadda newe tumuziike 12 ajja kugenda mu ttaka amanya aganeze General Nusifa Nakato nga nze muduumizi g'abazze g'abakyala mu people power ife olunaku lwa leero tuwerekera mwana waffe kitaawe taliiwo bannaddiini mubeerengamu n'ensonyi obudde bukyali tuli bakuzika ssaawa kunetuzike 11 netuzike 12 kikujjako ki basebo ne banyabo kansabe kitaffe mu Katonda kamusabe taata kubanga ayina ensonga zagendako ate yeyamye taata tusaba tusonyiwa naye tubadde tulowooza nti ke kaseera basebo ne banyabo saakitegedde nti bannaddiini bwe babadde ensonga ku mukolo guno okuvunibwa kambabuleyo ebigambo bino mubiwulire olunaku lumu omu ku basajja abakulembera DP yajja mu kanisa wali w'ensumba bwe yaweebwa akazindaalo okwogera yagamba nti bannaddiini mutusibyeko obufuzi obubi kubanga mwe musabira gavumenti okuwangaala ku bufuzi era singa temubasabira tebandiwangadde bandikuddeko people power ejja era etulindiridde ffe okugisabira esobole okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwayo mwe abali wano obwedde abayimirira nga muvumirira abasumba nze sigenda kubeerako munnabyabufuzi nina oluwalo lwange lwakubuulira njiri naye mwandyagadde nti Bobi Wine bw'ajja n'afuuka pulezidenti emimwa gy'abannaddiini gisirike ireme okumusabira tetusabira ggwanga kubeeramu mirembe tetusabira ggwanga lya ntalo tetusabira ggwanga lya bukuubagano n'olwekyo bannaddiini tebandibadde kadaala si ffe tuganye Bobi Wine okufuuka pulezidenti ate si ffe tugambye Museveni okulemerawo mugende mumukwate n'emikono kubanga taliiko magimbi mumuggyeko aveeko mumufuge ffe kyaffe tujja kubasabira mutebenkeze eggwanga
bibeeremu emirembe nga bwe mwagala gwe mulimu gwaffe naye okumukwata taliiko magimbi mugende mu mukwate tetusabira ggwanga tubeere mu mirembe kati bannaddiini obutasaba lwakubanga waliwo embeera embi n'olwekyo mutusonyiwe nnyo tetuli mu byabufuzi n'akatundu n'akamu era mbasonyiye kubanga mbadde nnyiize munjogeredde ebigambo bingi nnyo. Shanita sijja kugamba nti abadde mu kisinde kya People Power oba ekya movement naye abadde mu lugendo okutambula okukula naye waliwo ekisinde ekyokukkiriza bwe bukristaayo mwe yabatizibwa kambasabe muyimirire twatule ebigambo ebyokukkiriza tumuwerekera agenda aziikibwe. Nzikiriza Katonda Kitaffe Ayinza Byonna omutonzi w'eggulu n'ensi Yesu Kristo omwana we yekka Mukama waffe eyazaalibwa omwaka tamanyi musajja Mariyamu yali olubuto lw'Omwoyo Omutukuvu n'abaganza okubija Pontiyo Piraato n'akomolwa ku musaalaba n'afa n'aziikibwa n'akka emagombe mu bafu olunaku olwokusatu n'azuukira mu bafu n'agenda mu ggulu atudde ku mukono gwa Kitaffe Ayinza Byonna naye alivaayo okukomawo okusala omusango wamu n'abafu. Nzikiriza Omwoyo Omutukuvu n'ekkanisa entukuvu ey'abantu bonna n'ebunawonna n'okussa ekimu okw'abatukuvu n'okusonyiwa ebibi n'okuzuukira kw'abafu n'obulamu obutaggwaawo. Amiina. Ebigambo ebyo byayatulwa Shanita bwe yali abatizibwa. Tumusiibula ng'omukristaayo kubanga abadde taseeseduse mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Katuyimbe oluyimba lwa 318 mwe mugenda wa bannange nga bayise tusiibule omwana waffe. Mwe mugenda wa bannange nga bayise ffe tubute n'olugendo lwe yalagira Yesu olugendo n'oluwanvu ffe tugenda mu kibuga ffe tugenda mu kibuga guseyo mutugambe kyemwetaaga museyo esigenyo ebirungi n'ekitiibwa byalituwa Mukama tulitulanika Katonda tuliraba basibule bannyabo wetugenda okuziika tubategeeza mumwenna bwe gutyo omwoyo gw'omugenzi Mukama Katonda olamuze sa omwoyo gw'obugenzi Omukama Katonda agulamuze kisa. Eno nno y'embeera gye tuyitamu singa tuba tudda maaso g'omutonzi oyo eyatutonda tuwa obulamu oba n'atuteeka mu nsi. Era eriyo obulamu ku nsi era eriyo obulamu oluvannyuma lw'obulamu.
tusaba Mukama Katonda agumye ab'enju ab'emikwano kwoteeka n'ab'eŋŋanda za famire eno eya mulwanyi munnaffe Fred Kajubi Lumbuye. Basebo ne bannyabo tubasaba mutukkiriza akaseera kano ekitundu ekyokubiri ekyokuziika tukikole mu mirembe. Bwe tunaaba tukimaliriza mufune obudde obw'okukola ebirala ebinaabisigadde. Mukama abeere nammwe. Omuntu azaaliwa omukazi abeera mulamu akaseera katono era ajjula okutegana alokaasebwa ng'omuddo abulanga ekisiikirize so tabeera mu kifo kimu. Wakati mu bulamu tuli mu kufa tunaddukira ne okutubeera erigayi Mukama alina obusungu bw'ensonga byaffe. Yayi Mukama Katonda omutukuvu ennyo asinga bonna obuyinza. Ayi omulokozi omutukuvu era asinga bonna ekisa. Totuwaayo mu bulumi obungi bw'okufuukutakoma. Gwe omanyi Mukama ebyambi emitima gyaffe. Tozze amatuugo ag'ekisobo okusaba kwaffe. Tusaase Mukama omutukuvu ennyo. Ayi Katonda asinga bonna obuyinza. Ayi omulokozi omutukuvu alina okusaasira gwe omulamuzi omulungi ow'emirembe n'emirembe. Entuuko zaffe bwe zirituuka ez'okufa totuleka kuva mu mukono gwo olw'obunno bw'okufa. Atuyimba oluyimba 368 ebigobe tegiriyo tufuna abantu abamwegendereza mwesegeemu tufuna abalina obwegendereza muga tegiriiwo olyatubeereyo noono mukifuna ab'obwegendereza olugoye lwenyini tukozeseeko olugoye lumu ne Yesu tujja kuluzaako siko muzigo tujja kuluzaako ne Yesu siko muzingo oyo omuluzinga genda beera wakati Nze isoko veeyo. omusenyu wabeta kitiyawo oyira munno omusenyu tusumikirize mbasaba alina kitiyo aliwa omwawule asooka Mukama abeere nammwe
kubanga Katonda ayinza byonna ayagadde olw'ekisa kye ekingi okutwala ewo obulamu bwa Shanita kyetuva omubiri gwe mu ttaka nga tugamba nti ettaka evumuvu enfufu mu nfufu. Tulina essuubi nga tetubuusabuusa nga tuliraba okuzuukizibwa eri obulamu obutakoma obwa Mukama waffe Yesu Kristo bwagabira bonna abamukkiriza, era Mukama alituzuukiza mu maanyi ag'obwa Katonda bwe tulabike mu maaso ge ng'amaanyi gonna g'alina bwe gayinza okwejeemulira ebintu byonna. Kitaffe ali mu ggulu obwakabaka bw'obujje mu nsi w'emmere yaffe ya leero kwaffe ayi Mukama waffe Yesu Kristo, ekiseera kiri bwe wakaaba ku ntaana ya Laazaalo wakubagiza bonna abaali bafiiriddwa. Kkiriza ayi Katonda okubeera maama ne taata ab'eŋŋanda n'ab'emikwano abamaze okuviibwako ekirabo kino eky'omwana gw'omumuzza. Mukama obawe ekisero bagumye bategeeze nti gwe waba wa Shanita ate era gwe kennyini gwe mututte ewuwo. Mukama basudde ekimyu eky'omwoyo bagume bamanyire ddala obukulu bwo n'ekisa kyo era bakunywereeko. Ebyo tubisaba nga tuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Ekisa ekingi n'okukuuma kwa Katonda tuwayo mu mikono egitasingika egya Katonda. Omwoyo gwa Shanita onawummudde, Mukama amubeere, amufuula omu ku bamalayika be, era amubeere okubeera mu kwesiima. Era ekisa ekingi n'okukuuma kwa Katonda kyongere okutubeera ffenna abakyali abalamu, tutambule nga tunoonya obufu bwa Katonda era tusobole okutuuka gyali. N'omukisa gwa Katonda ayinza byonna, Kitaffe n'Omwana Omwoyo Omutukuvu, omukisa ogwo bakulembere mwenna wakati mu lugendo lw'obulamu, buli omu ng'atuukiriza oluwalo olwo lwamuteesa ku nsi. Omukisa ogwo n'okubavaako kubakakanya Muwulirizemu kano katono, mwesegeemu katono. Bannaddiini bagenda kuyimbayo ennyimba eziwerekera omwana ono, naye temukuba enkokoto mu bubi. Mugenda bakola ensobi mu ngoye zaabwe. Nze nkubuulira ekyamakulu naawe olwo lujja ng'oli lwogerako oliba okkiridde ng'oyo. bwe kutyo amakungubaga ga muganda waffe Fred Lumbuye muwala we bwe gatyo bwe gagenze kwoteeka okuziika. Bwe kutyo bwe kugenze gwe munnaffe abadde atulaba okuva gye twatandikidde. Gabadde maziga na biwoobe eno ku sayidi y'Emityana, Akaalo, Tanda, oluvannyuma lw'okufiirwako muwala waffe Shanita, Mukama Katonda gwe yayise. Era tusaba omwoyo gw'omugenzi Mukama agulamuze ekisa eyamuyitidde ku myaka 7 gyokka egy'obuto, era nga mbakakasa nti nno tulina okubeera abagumu olw'ensonga twava eri Mukama Katonda era gye tulina okudda. Mubadde n'Ensubuga Muhammad emabega wa kamera ku Eddoboozi lya Uganda. Mwekuumireko subscribinga YouTube channel yaffe mu mannya g'Eddoboozi lya Uganda. Bw'onaaba oyagala okulaba okufa kuno oba emikolo gino gye gyatandikidde mpaka gye gikomye, genda ku YouTube channel yaffe subscribinga Eddoboozi lya Uganda. Emikolo gino ojja kugiraba gye gyatandikidde mpaka gye gikomekkereza oba gye tugikomekkereza. Bwe tutyo munnange bwe tumazeeko olunaku lwaffe nga tulumazeeko mu maziga kwoteeka n'ebiwoobe, okulogootana kwoteeka n'okulaajana kwoteeka n'okukaaba. Munnange tusaba Mukama Katonda agumye ab'ennyumba kwoteeka abako n'ab'emikwano aba muganda waffe Lumbuye Fred Kajubi oluvannyuma lw'okufiirwako oba lw'okuviirwako
muwala we Shanita omukama Katonda bwe yayise. Bwe tutyo olunaku bwe lugenze era nga tulumalirizaako wano ku sayidi y'Emityana nga tubadde mu maziga gokka meereere. Mwena abawangalira ku TV yaffe Enganzi ey'eddoboozi lya Uganda, mujjukire nti twabagamba okubaweereza ebigenda maaso mu ggwanga lya Uganda ku sayidi zonna, sayidi y'ebyobufuzi kw'oteeka n'ebitali bya bufuzi. Olunaku lwa leero tetubadde mu byabufuzi, tubadde mu kuziika oba mu maziga na biwoobe ku sayidi y'abana People Power oluvannyuma lwa munywanyi munnaffe okuviirwako ate muwala we. Tusaba omwoyo gw'omugenzi omukama Katonda agulamuze ekisa. Mwebale nnyo ababadde naffe, mwekuumire ku eddoboozi lya Uganda page okusobola okulaba ebigenda maaso mu ggwanga. Teweerabira notification button ginyige tulabe ebigenda maaso. Kuba na kisinde kya People Power. Erinnya Sirwanga Hamilton okuva mu People Power Brigade Kawempe. Nze njagala okutuusa obubaka bwange obw'okusaasira eri komunede waffe omulwanyi munnaffe atukolera omulimu gw'amaanyi era nze nina bingi byemuyigirako, nina ebintu bingi byansomeseza mu struggle tuli omu Uganda ey'okuba nga nze mutuufu yekka mu kimu People Power. So njagala okukozesa akakisa kano okutuusa okusaasira kwaffe olwa People Power Brigade Kawempe obubaka obw'okusaasira eri komunede waffe Kajuli Fred olw'okuviirwako mwannyinaffe ate muwala we Sharita. Omukama amusaasire byonna byamusaba era omwoyo gwe agulamuze ekisa. Tweyanza nnyo, tweyanzege bwe gityo emikolo bwe gigenze. Mwena ababuddeko mwekuumire ku peegi yaffe Enganzi eddoboozi lya Uganda. Lwa Katonda n'ensi yange, People Power, our power.